kubira masimu buli lunaku nze bamtamane ya bashiri tulina omukulembeza omulala bamwita katongole chairman waffe tebatuyambye kuvayo tuogera mu kintu kino gavumenti etusibye emyezi mukaga emyezi mukaga tetukola oluvannyuma lw'emyezi mukaga bakyatuvuga tetumanye batulaza pulezidenti bwajatayogera ku nsonga zaffe pulezidenti yavaayo n'ayisa sente z'abapromota 6.6 billion minisita we nakiwala kiringi n'azirangirira mu butongole abaali batubanja ne baziikula amabanja abaali batusonyiwa lwaki abasajja mulina sente mwazifuna lwaki temutusasula amazima gakatona pulezidenti w'eggwanga twagala omanye tetulina wadde nusu kikumi kye wali otuwadde ate tetwagala era ozituwe tusaba otuleke tukole tetuli balema gavumenti yaffe nennungi ya uganda olaba ebbaza abasiriimu olaba ebbaza abalema olwezaffe bapromota abalamu lwaki zo temuzibba netuleke tetukola mutuleke tukole balandiodi batugoba mumayumbamubalaga mwatuwa sente nawano mukamera motoka bazitutte twogera tumagamaga oba oyogera nooza omusajja akubanja atuuse ekibiina kyaffe bakiyita Uganda Music Promoters Association bwe bakiyita kiri registered bulungiassociation yetunga kyekirimu balamu bamanyina okwesoma bapromota bali batano mu uganda bategeka ekivulu kimu mu mwaka bo bemulaba buli mwezi tutegeka ebivulu asatu buli naku tuba mu bivulu tutegeka paka wa museveni erushere tutegekayo ebivulu batumanyi tutegeka paka imanda naye esaawa zino emyezi mukaga tetukola fe tetwatusaba kawunga kubanga buli omu yali amanyi nti lockdown tegenda kuwanvuwa naye kati esaawa zino lockdown eri myezi munaana nze nali ntegesa ekivulu bakiyita budaka fm ekya radio bugwere fm nga kinagula nategeka ebivulu nga nagula entunuusi nategeka ebivulu ebya kulimu production nasha 25 sijja kubanja ajaluuna ndisasula sente ye bwe ŋŋanda yaŋŋamba nze wendi bashiri tegeka nyimbe kulimu manaja wa luuna wuunoolaba sente zange wuuno aluuna namutegeka easter monday nenyongerako abayimbi bangi nnyo naye essaawa zino batugamba mulindeko tujja bawe ffe tetubasaba ku sente tubasaba kukola mutuleke tukole nokuzimanyani aziina tetumanyi era tugenda wanakiwala kiyingi atubuulire ani bwe yaziwa kabajja nno kabaani ajja kuzituwa muziba gyeziriakinumaino bwebakoba nti bapromota bali batano abapromota batano zena ndimu era nzenebambayendine ŋŋandoza nti abaganda besoloza batwiba ku esente naye abantu abalala tunyigiriziddwa nnyo okusinga kuba naffe ngaffe abategesi b'ebivuna tunyigiriziddwa nnyo kuba tetulina ogamba nti tujja kwebbirira tukole tujja kutegeka muyimbi mu ddiiro lyo tujja kumutegeka waka mu lujja naye abalala bakola waboda avuga wagula fe tetukola ekirala ekituuma gavumenti yaffe ennungi yavaayo kesi netugamba nti wayi bapromota bafunye 6.6 billion sente ezo naffe twasanyukanga abantu okuba nti gavumenti esazeewe etuddizeeko ku misolo gye tugiwadde emingi netuddizaako ku sente ezo sente ezo okuva ogw'omusanvu abantu bonna uganda yonna emanyi bapromota bafuna ki bafuna sente abatuwola okutegeka baali batusonyiwa ega temukola ate munaazijjawa
minister nacho wala chingina avayo naga abanna iba promoter nabode government about 6.6 billion abayimbi smain na music city baina 37 billion netugabanga chirungi government tutukirira amazimo kuva kwa musa okutuko lwaleronga satu okwo mwenda twali yafuni kusente patifaje tusaba government yafene nundi president Museveni twagala mtu walanga mulimba ndiya tulimba kwa kachetu ina mutwe ndi president omuhamba ulimba uti abana baba zukurubo ba promoter ndio muwande sene katoba what day singa wagambira that ziri bune tukuma bose twali basaje ba kumu era tuchali basaje ba kumu katusaba president wa from rungi tusobola kola social distance mu bivuru tusobola burungi nyo kalenda egena mama tumutwa tusobola teka abantu 10 nitufuna seleza friends netukavaringe bizivu ya president atulaba nko mu camera tutega sebivu le miaka 10 nebi nzo sina bika nko mu camera yo na mu Uganda nga tumwa eno yesose because we know burumi ensonge nda tuli political akati mwali mwajusa form ze bali baba sana sebo twajusa form zezo ngaziise mbaka mabafa aba abachikolako ne batugamba buli ategeka mulete failo zamwe abali bategese ne tukola failo ne tuzitwala ne tuzikwa saba kulu na guno gwako kuvogwa omukaga paka nakati basusula failo batereza failo obagala zikola munyimba tetumanyi guys mtu yambe obagala kola batete tumanyi oba failo batugamba tubabana babali balivizinga bile bidongo temuli cha makulu mu failo muli mbi twaitegese failo batugamba atigenda kuzo mwezi 3 buli promoter mu Uganda agenda kuba kona kasente ke akatuno kafuna sikalike waliwo take up naye akatuno kuko ne tusanyukira ne tuitaba naffe nina bakulu abavudde mbarara wano promoter akikirira mbarara nina promoter akikirira eastern region nina promoter akikirira mitie mubende mubende mitiana nina promoter wengu kono bakama baffe babala bakama baffe bakete bakama baffe babitex tuba we bitibwa nyo ne guno mulimo kubalemi guno kubalemi era tuba saba tetwagala muntu ono mukwabo kuda mukwaita mukulembeza aba promoter mu Uganda tetwagala kumula bakuwa nyo tewali yatuogere wa demokabaka huko tewali yogere ba promoter mu Uganda yonna ebyabo biri politiko cho muntu ajana yekolo busolo solo ngome ni mwe ito muntu mune mwaka huko ati no leka abantu ebi biri abafenjala ngabaina ne bibala bidida baland road batuli bubi sawa zino baland road bazu kusaje bali ne bagaba promoter government yaba wasente bache kusasula ne tubaga abaita tulina sente ne bagama muja ku bana fe bana babasuli de bintu mukama wangu bire babwe nina banange bengendo kuja makomera kati bali chibuya bali bana bababanja milioni 15 ne musaje ali akosiza milioni 9 ekigambo bambo sente zaje yesebo sente ze chigambi bantu zajja ntafuna ko tutumale na kukulembeze mulambu lukufu bakama bafe bakukuta kwa mukubira simu naomuza muzei chechi genda maso jona kubi dabitex ne mugamba kama wange president wangu mulungi tugenda kola chimwa tusubizanga satu na guno kwa kati tunafuna kasimu na ngambere bakakam baina ze badia mubere bakakam mubere bakakam ne tugamba tutufayo tukakanye sana tuzivuddeko tusaba bakuru twa fairo zafu bazi tudize mitima mirungi oba tudemu cheke esende bazisika si batuleke tukole ola ola baba pasende za sirimu ola baba pasende za balema uratiza fa balamu waje bazibba batuleke tukole wabula fa mtu tetu kore president tumusaba mu weeks bili ndakusaba nga komu kamera tanda banga komu kamera ne mu weeks bili singa ba promoter te batola ndo sere za oja kujengera ndi Uganda tutwagala kutisa tisa tutwagala chi no kumira na kati sende wandi bagera zira wa yapo sende bali mukazi mukaluluka mu sende bagere sende bali muchino kale bale ka kome akamyufu akataka kome tukawanya chitiba arete tukaenda kuvuruga mu na yefa tukaenda kuvuruga mu tukaluluka mutakalwa sende bagera kule kando mu Uganda buli mu region obaka kwa promoter bana mu baba mbanya anji ali batala Haja runa ngamba tibashi nze sigana nkuku yimba timba ze yimba tegeka nyimbe
Nenge na muteke kawa. Ataba teka mufaide estari munga tewari wabifu. Abu na mwa basoti. Banga, amazima waka tuone. Omuntu ne wabanga yateka yo fairo, ngata ina chivuru. Steri yasa yo fairo nga waboda boda. Atari yo. Chiteke zaira subiro kola. Kamuwe. Atari ita waboda boda tetumeda. Banga teri muntu yateke ka. Na kola fairo yenga waboda. Obanga wa taxi. Teri musubuzi wangwe yasa yo fairo. Teri musubuzi wangwe yasa yo fairo. Muna asunyo bashi. So, odina wanga yasa yo fairo. Waroche mpuri yasa neunya. Promota anga kayo kere kwa mpuri. Waroche neunya ba na Uganda. Ndi haba kule mbeze betulina habari wo. Bambana mwa amani. No uri antu kuwateke kechivuru mbutufu nga bochibala chivi cha milioni abiri mutano kumi na tano munana adeno uri ata ina chivuru mba ina fairo ya milioni bisatu kwa gama siteke ya dena chivutamuli ya mui Uganda ya leo nenga nze bade nsaba haba kulembeza wande batu kulembera ba umole muu tuwa gara haba kulembeze nga minister na chiwala afe konsonga za fe tuwa gara jeno sale aje monsonga zino tuwa gara mkulu kayanja aje monsonga zino omkulembezwe guanga chikakasa emikutu jafeja media ajwe chitibu iraji daba afeyo kubatu ulina chetu zako nenga tutugenda gantu chizako di nga mkukoze chino nenga nze chenka kasa ekibiina kyaba Uganda's Promoters Association wekiri era tugenda kuba nabakulembeze abapya okuva mu region ezenjawulo ezitegera nti promoter gye bali abainovunizibwa tukoye ba promoter abakira ku makere bagenda mu state house ne bagamba tuli batano nze Balamu nze Abitex bajo tuliona abataina wadde kivulu ngoli tategeka nga wadde kivulu imagine ngoli nategeka kivulu kimuku Serena nagamba na promoter nga organize sifena feka wano wetuli ba promoter banji abavudde mbalala waliwe mbalala tuina abavudde busoga mbalala bituina abavudde wa embale imagine ne they don't talk about ashino jara kitangaza burundi ba promoter batake se bivuru mu Uganda se picha tata ikanku chivuru wadde mpaka zamba ati wadde basi je pate yo mwanya wo abasajja bakali yo abasajja bakoze se picha atawe bali mmenjo tuwa se tetuba manya bakuru wa se picha nyinyi atugamba ya bakuru bantu mye ngende nkole bwenti abera nabo ngende present ngende asene bakala zibba tuzibalekere bazitwali ne se picha simutegese era tata ikanga ko uzachogera sempija mumanyi mulabide banga sira bankondongo ya sempija yonna okuleka nga tekanga babali abayimbi abafedda mu kinana ne katali kanko chi singa te babwa sente era ne batabata chiche muzabu singa te batuwa sente ne batuta omuyala tapo kafuta kaka sa president wa fenta sala vaga muyala na se bala suka muyala tusa tukoye tusa tuli bayala abata mitimba kala tamanya abasha akola tutuchi akola banga tono nyo abasomesa bakola wo Twaje tusabye sente. Bene bavayo bene bakuba anti balete sente. Ero minisa ya difuna. No buzibu. Mami case. Yoni nechi de chikunshashi. Tukatu ina mabanja gifitekanize bivuru byafu. Aba be batuhire bamenera yenda aza kutubu abatuza sente. Bahuna ma bo kujya mu sente bakama bizafu. Government yija ya rugayo bashoza bajya kutuhire sente kaba promoters. Minister Chiyinji, nacho wala Chiyinji, wakaja ngusenda zikashohoji. Tumereze sendi, zezashu, wira mama vansha baturikari, abarando ni batu vijire, amane renda zivario ni batu higa, kukubashita motu wa ranzo mtisho jotibundi mane renda zinuwe yiji. So turuhire kuzabwera yikiriza muturekure icyo tukore tutukore bitu byo kushabiza kwa tamenye byo kushabiriza ido muturekure tukore kuza kwa social distance mu gihe urubyitu baze kukora abwa buri yo ito kayisa basente kayisa usinzira ku fairo za kayisa buliomu usinzira ku fairo za promo ina fairo yi buliomu fairo je wateka yo oyina seze wali okozeseza era bakusabanga tileta embalirira ne bintu bye wali otegesa ne city town council mutfomu wakona ate mu bade munyaza za radio byonatu wabiteka yo bo bo anga seze je zibazituwe
tusasula mabanja ke batu banje wata ziri watu kiliza tukole mchambe nili siti ye chifo ye chifo yi yate kika bamtaiva boss eno li siti ya chifo zewe se awatake sabasinga mu Uganda zemba kolera bana zine posters mbamanyi bonamba manyi okutani kila kubalamu abitexi keti buli omu mmanyi buli kimu kye yakola era mbadde njagala fenga fa abategesi abategeka kuba nze sikyakola mimi mutegeeza ayimirira era nayina ekivu kyanyitegesa edikenzo naye akimanyi kyafa nateeka fayiro yange sente zaagaana okujja naye nateeka sente nyingi nateeka miliyoni anamu ttaano genda waggulu kuba nayitegese buli kimu ne fayiro kuvaawo yagenda ne batugamba genda kuza mwezi satu tuzigenda fuluma tuyina balandiroodi abapangisa ne wenkolera landiroodi wange ngamba eva bozi sente ne musuubiza nti nina sente nga nyitegese ekivvulu zigenda kudda okuva olwo batubuzaabuza leero ebadde banyo tuwa sente nga satu batugamba omuntu anyo tuwa sente ng'ali mukamyunfu nti ate waliwo sepiki akuba sente addeno batusumba bantuwadde sente kubanga tufa tuyina ebizibu bingi nnyo oba tebatuwa sente ze bazireka bate endongo ettemu ekole ffe tuli bakozi twekolerera tuli basabirizi be bateekawo embeera esebo olaba SOPs balinokolwanene bwe banaate endongo womunaki batukebedde wano nga tufenna tulibalamu ffenna era ne weyisa ku geeti awo amazoni nabamuwalo bulizibakabenanonze kyensaba bantadde endongo nekolebwa nze ndi musajja mukozi nali nkola seneza nga kimu nkikola gavumenti yonjeyi nevaayo negamba mulete fayiro zamwe tubawe sente netukikola oba kitya tubayambe tubatukikola nakyo kibalemye sente zirimu enkokola onakuba eno onakuba eno ketyogera birala yenza omuntu ali nuto zekolaga ne balamu nekolaga ne keti nekolaga ne sempijja nekolaga ne abitekisi nekolaga ne bajjo nze bonna bakyali bange netone sempijja nkolaga naye kuba netone sempijja nakajja kumakya nenjogera naye mugundi mumbiti yapise kugundi kuofisi ye nenjogera naye ne buli muntu ayogera kike buli muntu ayogera nti sente buli muntu akubagana mpa wadde naddenaddeno neffe tetwetaga sente nyinyi nnyo twetaga miliyoni asatu miliyoni ataano nze badde sabakwatagane nga bekubagana nabo bonna oba sempijja kolagane ne mukulu keti batuuze bakwatagane kuba bebakuwaji nekintu sente okufaayokubazo sente balaga zafaayo nebokenyininyininyini bekubao kambaoyo information mbulaba bapromota wano